Ndi mu traffic jam ennaku zino nno jam akwatira ddala director wali egindi emunyendaawo ku Nseenene wakati wa ssaawa 12 kitundu ssaawa emu kitundu 2 jam akwatira ddala ku Nseenene awo eziva eno ebukomansimbi eziva mu tawuni banna kiba kika kaakati awo nkola ntya pamiti yange ebeera seefu ate naye kennyini ng'omuvuzi kaakati ekisooka mukama wange tugenda kulaba nti safety ya drive ino okubanga eri waggulu buli akulaba mu motoka gwe mukama wange ndaba amanyi nti olina sente mu nsawo si kyekyo gwe buli akulaba mu motoka amanyi nti olina akasente mu nsawo now omuntu bw'oba olaba nti buli omu akulowoozamu akasente n'ababbi bwe bagenda okukozeseza kyanse kyenkusaba kiri bwe kiti okubeera safe wabbona najja mmukwatako tamulowooza ow'emmotoka gwaba ne sente mu nsawo olina sente olina sibanja zisena bwasi yes tugenda kukimanya agijje ku washing bayina gitwalira mukama we naye fe ababbe bajja kumanya nti ono yalinamu ki kyenkusaba bw'otuuka mu motoka yo making sure nti orookinga nzigi omubbi bw'aba ajja kubba mu motoka tayita mu ndabirwamu obudde obutaba nabo omubbi aggulawo enzigi yes kizibu nnyo motoka etambula mujjamu nga bwe twogedde nti mujjamu otambula noono nayimirira omubbi okubba tisinti abadde ayitawo aba setinze nga aluddewo amanyi nti wano wakwata jaamu wano wabeerawo abantu bangi mu budde bwe buti so amanyi nti ne byagenda okubba we bibeera olaba wano we tuteeka omukono wano n'omubbi akimanyi nti woteeka amasimu woteeka waletizo so making sure nti bw'oba okola ekyo otambula mu bifo bwe bityo looking endabirwamuzo rokinga gundizo enzigizo then nendabirwamu bwe kiba kisobose mu jaamu kozesa SC endabirwamu zibeere luddawa zibeere waggulu yesebo ndowooza ako director tugateeko n'akaabaana abakyala abavuga emmotoka otambula n'abaana mu motoka abaana bazannya buli dakiika omwana ajja kuggula oluggi ayitewo akole ki agwe ku kkubo opiki emutomere oba emmotoka endala emutomere so kyolina okumakinga sure naye teeka ligamba nti n'omwana atanaweza myaka 15 talina kutuula mu mito gya mu maaso njukira mu maaso wabeera sentara okusiza ffe so bateeke emabega orookingewo ate tobakkiriza kuzannya kukwatakwatira ku nzigi nawe olina okubeera omuzadde omukambwe kubanga omwana oyo ye takiinaamu buzibu okugula oluggi luyinza okukuba owa booda oba ye yayiseemu then nokola ki nokozinga accident ezikole nnyo zikuyambe abasinga tebamanyi mugaso gwazo agamba buli bwe ntuula mu taxi ngenda kuwira nga akantu kakola ka sound owa taxi aba akutereddemu karooka ako nga aziiza bano abantu manyi bangi batwala babeera mu byalo ayinza okugulawo oluggi n'akola ki n'agwa so baby roka zikole mu motoka zammwe baziteramu omulimu ogwo making sure nti zikola